District ya Terego ne Made zibadde zisanga okusomozebwa okw'amaanyi mu buyonjo era ekizibu kye basinga okusanga gemazi amakyafu. Abatuuze abawangaalira mu nkambi y'obuddamu eyeeyo ne Rhino Camp be beetabye mu kutongoza eddongoserezo ly'amazzi ne Kazambi ng'omukolo guno gukulembeddwamu Minisita omubeezi w'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sekyende. Umbaka wa government owe Terego, Aikobo Festus, agamati ya chizivo chama zichibade chama anyidala mochitondo chabwe, iraya nilizama zama yonjo, gagamati gagenda kubayamba nyo. That we can bring a borehole for that school called Ochea Primary School. It will be our real pleasure to say that these learners are supported in that. We have had toilets in the institutions that have being filled up with the stones, with the sacks, with the rags, and what have you. Times it makes its everything to be difficult. Yusuf Lule, omukwanaganya w'enteekateeka eno, agamba nti ababundabunda tebasobola kwezimbira kaabuyonjo, nga y'ensonga lwaki ministry ebadde erina okusitukiramu okubayamba okuvvuunuka ekizibu ky'obukyafu. Ng'eddongoserezo lino tulisuubira okuyamba abantu abasukka 15,000 mu kitundu kino nga kirimu refugee settlement emanyikiddwa nga Rhino Camp ne sub county ezeetooloddewo. Minisita omubeezi ow'amazzi n'obutonde bw'ensi Aisha Sekyende ategeezezza nti enteekateeka eno egenda kuyamba nnyo abantu ba West Nile okuvvuunuka obukyafu obubadde bususe. Tandise okutereera mu kitundu kino. Genda kuyambako okubeera nti omuntu osima ttooyi omulundi gumu mu maka ago bwejjula n'oyita ate abantu n'oyita abakulu okuva mu umbrella organization abagenda ogimanaginga. Sekyende agamba nti enkola eno yakutumbula ebyobulamu bw'abantu ababundabunda era asuubizza nti gavumenti yakwongera okuyamba abantu abali mu mbeera embi. So abantu abo ababundabunda gavumenti ya Uganda yabateekerawo enteekateeka esingako kubanga bwe baba bazze mu kitundu bajja mu bungi, balina okubeera n'amazzi, balina okubeera in order. Sandra Nabagala, Nepal Kato, BBS Terefaina.